Mawulire ga nnaku, Munawulire wa bbs afudde, Joseph Sseruwooza. Sseruwooza abadde aweereza pulogulaamu ey'okumakya Zukuka n'ensonga n'ekirala abadde asaka mawulire ku Parliament. Sseruwooza yakoma kukola ku Lwakusatu wiiki eno yennyini nnyini, eggulo lwokka lw'ataakoze. Zigenze okuwera ssaawa emu ku makya ga leero ne batugamba nti munnamawulire wa bbs Sseruwooza afudde. Mawulire ga nnaku, afiiridde Mulago. Sseruwooza nga bwe nkugambye abadde asaka mawulire okuva mu Parliament ate era abadde alinako pulogulaamu ng'ebeerako ku makya ku bbs Terefayina. Pulogulaamu eyo ebadde eyitibwa Zukuka n'ensonga y'abadde agikola. Bakedde kututegeeza nti Joseph Sseruwooza afudde. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Tusaasira ab'enganda wamu n'abantu be n'emikwano gye ne bakozi banne b'abadde akola nabo ku bbs nti kitalo nnyo. Mukama Katonda amusonyiwe byonna ebyamusobako.